Abatuuze b'Erwengo, Tulyabisooli, Ntonzi, Kasubi ne Katungiro mu disitulikiti ya Kyankwanzi be basuubirira okugobwa ku ttaka oluvannyuma lw'ebigambibwa nti ettaka lino lyatundibwa. Abantu bano olukongolo balusonze mu mubaka omukyalo wa disitulikiti ya Kyankwanzi, Anna Maria Nankabirwa, gwe balumiriza okwekobana n'omugagga ategerekeseeko nga Bumaali, nga kigambibwa nti baagala bagobeko abantu bano basimbeko ebikajjo. Abatuuze bagamba ettaka lino balimazeeko emyaka n'ebisiibo ng'era tebagenda kumala galivaako bwe batyo. Omuntu singa amala kutaka okumala emyaka 12 2010 likiriza omuntu okwerawo nga alimateeka tayinza gobazaganiba ng'olwali kati olwali batugoba bugobi. N'olw'ensonga eyo tusaba gavumenti, Paramenti yateeka amateeka gano erondoole era etuwe minisita ajje ekakasa ekiri ku ground. Alina abantu be yasasula. Oli omugagga endagaano ze baakola ne district bo balina endagaano zaabwe za byama. Wano ayogera okubuzaabuza abantu bo bagambe nga nti yasasula abantu naye nga n'abantu tagiranga ki tabasasulanga. Yabafunira w'abatwala. Abantu bano baali basuubuzi b'amataka. Tulinayo ente zaffe gye tulimira, tulina abaana, ffe twali baddiira b'amataka ga kutunda. Amataka ago ebibanja bye tuliko twabigula buguzi na sente. Naye naddala kwewunyiza ddala, ffe twasookeramu ddala, nze ne ba wange twasookeramu ddala omwo mu ttaka omwo. Naye kati ffe tetumanyiddwa na ku maapu, baatusalirako ddala. N'abalinako abagenda abagamba mukaaga ffe tetuliimu ate nga tulina ebiwandiiko byaffe ate bajja ne batulambala ne ssekikubo. Panange mutuyambe. Omubaka w'ekitundu kino Kamusiime Pentagon agamba nti kya nnaku nnyo okubeera ng'ate abakulembeze abandibadde bayamba abantu ba bulijjo ng'ate be baagala okubalabya ennaku. Tuyina ababaka ng'ono munange ayimuse n'awagira n'alimba nti abantu bali mukaaga, nze nina kye nsuubiza eggwanga lino olwaleero. Nze Pentagon singa kizuulibwa mu kunoonyereza kwa minisita nti ku ttaka lino kuliko abantu mukaaga bokka, ngenda kuva ku bubaka. Era njagala Uganda etunulire bannabyabufuzi abamu nti ekibaleeta mu byobufuzi kulya kwegagawaza. Nze nali manyi nti abakulembeze weebali okukyusa embeera z'abantu baabwe. Nali manyi nti omwavu buvunaanyizibwa bw'omukulembeze okumutuusa w'oyagala. Neneewunyiza okulaba nti abakulembeze baffe ate banyigiriza nnyo omuntu wa bulijjo. Wabula omubaka omukyala owa disitulikiti ya Kyankwanzi bwe tumutuukiridde yeeganye eky'okugoba abantu bano n'agamba nti ettaka lino liriko abantu mukaaga ng'era bano baamala n'okukkaanya nabo. Nga bano agamba nti tabamanyi. Joanita Mbabazi, Kingdom TV, Amalindirire. This is Kingdom TV.